It is a final channel being the no. Onako rwalero tusose na full figure. Mujukira katambike na bakolerako. Titwenda full figure, titenda full figure. Ee. Sebo titenda full figure. Arabika yali mu filimu. Eh. Arabika yali mu filimu ngate yali ku arali. Ne ye rwachi njogerandyo. Abantu bajja ne bagamba ekipande bakitwala ku police. Sindi bakiyuza. Sinti bakisuleri bakitwala ku police. Ne bakitwala ku police irabu video ne butambola. Tatubanga amawulire gano gali mazanyi. Olwensonga. Banome nyini bazemu ne betondera full figure ate yazeyo na manyi. Yazeyo na manyi naraganti mbarara yonna emukiriza kati. Emukiriza bana bakola nsobi. Ka video kaka nonga betonda. Bible yegamba nti fena twatondebwa mu kifaananyi kya Katonda. Naye nga entegeera yaffe tesobola kufaanagana. N'enjogera tesobola kufaanagana ky'ova olaba buli muntu ku nsi, millions na millions z'abantu eziri ku nsi, buli omu alina ttooni ye. Bwe njogera ng'omuntu aliwo yagamba oyo Rastatas yayogera. Amos wasituka okwogera agamba Amos kataka. Buli muntu alina ttooni ye kati nga we tuta fanaganya bintu byonna n'entegeera. Kati omuntu abaana be nalina nga tujjayo ekipande kyo bonna bamu. Ono omuwala yali ayogera ebingi n'agamba simanye okutuleetera full figure otuleetera Bobi Wine. Abakazu omwana munyankole Museveni gy'azaalibwa. Kyengezaako kutegeeza nti si wa people power. Just ekigambo ndoza chamu smart pa smart sinachi nachi kwa wu. Na yenga ina kuliga movement. Na yenga ngeva mbuganda. Bobi Wine jazali kwa na hindi mwagizu wa Museveni. Chidaba. Kakati ngevyo na vivude wu. Nze sina kuzi huna wu. Kakoli mganda wange tuze fena tuji. Tuye nge fena tuze tuji. Kakati tuina okuteme mpenda. Tulabe akalulu ka muzeyi tukanoonyeza tutya. Kati kyekiri ku meeza. Akalulu ka muzeyi kubanga naffe ng'abantu beene embalala kiba kituswaza kituswaza nnyo. Nnyanabwire bushanuddeko ngukusikuza kuba ekipande. Enshonga y'okubanza omulaliza pulezidenti nihije abeshongozi ba Kampala kuniito tuba tutwira ground eshaha y'okweshongora batusindika batunaga batembaka turi kubeshongora bashashurwa bagarukayo sibapo haro transporti batunaga ejo n'enshonga emu eyi turikwena ngu tukize pulezidenti aharari zaba zaabiireho aba Kampala right mu eshongore nito mutereze just director tweshongore ejo n'enshonga y'okubanza. Enshonga ya kabiri madamu owekitiinisa nitukushaba nk'abeshongozi ba western nitwe kuvugana ku pulezidenti tukamugambira ki enshonga zibi wabona mukazi asa ninkikumuli ekyakashatu okuza kuya owekipande ekyo ekyatuleetiire obuzibu olwa mukaaga tukasiiba omubotereremu kamuguzi tukuronchinga kurondera pulezidenti akaruna wabona mukazi twabire tuli aho izooba rya sande twareba ekipande kya full figure ayizire kurondera Museveni twayebuuza itosh full figure niija atakuronda karuru nitoshukura tugambire which means ife ebebiri kuriyo omukuronchinga bire bige byabusha so president ayina bantu abe nicyo kyatuleetire kwiha mu kipande kompito tureke kukora nini kokandi tumutuijuki enshonga ya kana muturetire okuteekateeka ng'omuntu yaba atajwire mu myenda akajwire omwenda akakuta hari atareba president naba ntanyindukire akaza omu people power ngeye towa people power tindireba Museveni
hatu takashira hambere byo president mutugambive na nabe batari aba opposition ni tofunire yakire tutaka musikire wahura mukazi nyihera kahaga Ndoza ka video mukarabi yoyo full figure agamba ye mazima wamvu ye tatya dalina amukutya kuona era kye kimufudde owenja wolo kye kimufula owetu tumu eri muzeyi ndoza era yoyo full figure ayiwira odalo mubiri kale kasta betonze ichecho busosoze mawanga techali kirungi si kirungi kusosola mawanga Zina bagamba omuntu ye nasosola mawanga aba wadda abantu abasomye mu kisulo obo muntu ali nako wakoze nkakasa osobola okubeera na buli muntu wagwanga tweje mwendo woze yo eyaba jeje afe ababeeranga mu bukirani ngo muntu akula mukakirani ke naberawo nafirawo eye ndoza ali adanyo naye kati munsi ngabwoli nya taxi Nzo njimanyi takise nzo va eva mukono edda mchibuga ngeri mama wanga kuminana. Emito jonavo liyali njenga wa guangalie. Nyinga towali ya kubye mune. Iranga ne takise tegami enti ntualaba mama wanga gano. Obango liku kampu ni kumulimu joko lagwe gwalaba final channel. Sikiririza muntu asosola mama wanga. Gwaliku final channel. Nchimanyi bulungi mukama awo ainzo kubasi wa guangalio. Katiendo wozeyo jetulina. Tino ebyobufuzi bibera byawula mawanga full figure ya promoting anye ebintu bino kyovola pa we chamutukako twakola mauli lako ndika aha uno full figure agamba Bobi Wine abaganda wororororo politics is just like any other thing that we do in life ugenda kumulimu nokola no muntu nga siwa gwangalyo no omuguze ekintu naye nakuguwa sente Gwenawe no genda, kuba maduka akasinga, gende wa mtoro, gende wa mchiga, gende wa gundi, akuwe bintu gundi. Teri ya gamba gende wa gundi, akukole de wata, fena tulivandu. Irane katonda, tako langa ansobi, kukola bintu nga vyao kana. Enyanja, eberamu, gonya, evamu envu, evamu emisota. Bionabio nabirimu nyanja, yobijiveramu. Ida tebi gamba nga konti amazi, envu genywe deko, nze sija ganywa. Emiti olabe chibiranga chikute no gamba what a beautiful forest but that forest is a combination of everything vakuzina artificial forests zetu kozenti oliasimbye pine bakalitunzi but a natural forest has over a billion types of trees neye all of them together they look beautiful look in the continent
continent ebera mu tribes nyingi yonayo nane bajiita Africa oba Europe bane bajiita chi. The power is in unity, not disunity. So always aim for unity, because when you are together you are much stronger, much more enlightened and much more focused. Sikiririza mukusosola mawanga era ekikolwa kiri tukivumirira wade kyali kituuse ku muntu atasingo kikola ki okipromoting adalanga kiri ku side opposition naye atele kino ekyokwetonda nakyo kikolwa kirungi nnyo nti webiti ebintu webirina okuba webirina okuba. It is the final channel, be in the know. Kakuteo ka video kano, lero kano ka video kengendo teka kubuli video. Omusajja ono atunda mabafu. Atunda mabafu. Abantu abatunda ebintu mu tauni. Balina obukodyo bakozesa waliwo gwe nalimanyi owatunda obutwa bwe mese. Ene mese musonsolo obikibiki diri. Tiririre mese yogera oluzungu ololo. Mese ruma nayo no mabafu nayo mulabi. Azikubawo kati ne neunya. Naye oba style kijja akozesa bafu. Gwegeza ako kube yiyola be. Naye muzajja mukuru naye anonya sente akukayinza okuba kamukka kodyo. Obanga yechaye. Anyway, yeyo jebaita haso ka video kako. Ziramo kujukiza anti Happy Faces Give a Smile Project ekyagendera ddala maso tugenda gikola mu December. Tugenda gikola mu December wansi wa NGO gye bayita Kawechpa. Gwewe nai na yo muntu goma nyinti dala alibubi yeta agobu yambi. Osobola okugenda kao kusimu. Nombeleza nombulia na location wawe nyinzo kumusanga. Kuba jakalo supporting abantu. Nabichibye nyinzo baya ambamu. Nabichibye nyinzo baya ambamu. Mpola mpola. Nachisubizo chikola by December. Nezi gala kukama sirina wade chikumi na yo mutima mugumu. So mu November we naikola ponyu ndi munyambe ko. Bambi munyambe neme kuswara. Na yera na emikisa tunaba tufuna na uja kubo ufunye. Because katonda jamanya nero akoze chino. Na ye wali wono nono baamu yambako. Bonabona kamba we emikisa jejimu. Chetukoze secho give back. Kubakwe katonda kuwa to inacho omuwa. Osobola kumudi zango yamba kumono. Ochitegira. Atengo yambo mundu. Siye kayeka goli na koru gana. Neguota manji kubane katonda akera kumachana gondomole emikisa. Jiji emikisa. Ajiye. Kunsi na ya mamu ni batafuna. So katu ya hati wafunye. Usoro kwefula malaika gwe. No bayambako. It is the final channel. Nzira mokuju kizantipu video kwa mpedeko. Usoro kumpeleza ka video ngogena wali ku Facebook. The final channel is spelled DA. Echigambo final channel. Biyo nabili mulizungu ngogena kwa about no jake nambeli 0705880752. Nambeyo. Joboni no kusinika kwa video kaka WhatsApp. Njakuba definitely nkateka yo. Definitely njakuba nkateka yo. Temusekele la luzunguru wange kubanda soma. It is the final channel, be in the know. I'm out.